karibu sana papa. Usiku wa karibu. Njoo hivi papa. Yako ni gari. Ni simu la simu. Les membres de mon parti, les membres de notre famille politique, Union pour la démocratie et le progrès social, vous êtes très distraits. L'ennemi est en train de nous infiltrer pour nous affaiblir. Bana soki mi balé basa ko bela, ozwaka salaire à $1000. Moyen o mené vindengo menaka na bango tango baza bonne santé ezate. C'est la même chose na situation tozana yango. Ndeko Tshisekedi, mbongo nyoso ezako ya. Ezo kende kaka na makambo ko somba manduki pona ko sécuriser bandeko yo bazana est. D'abord pour votre information. Kabila ndenge na minito ndenge na zako F Sabino. Akimamboka adimana ye azaka sikwa wote. Vous vérifiez na deuxième bon atika ta trace mon côté adimana kobata ma puisque gero eza ko sale makuna celui qui est derrière. Vous avez na nanai? Nanai na yeba ki yango. Siko ba to mama même sambla ye ba oto zana bangwa bazako sala. Oh non, ba jeune ya pe perdre na zako F Sabino ke. Balobi vérité te. Bayebi makambo ngo ndenge za kosalema. Tokani malamu. Kabila savait très bien que il va maintenant nous faire la guerre. Raison pour laquelle Kobima naye a signalé la kite que a se prononcé na immigration na biso abima naye na ndenga ya kobatama. Eza ko na nangai. Yango sikoyo wazongeli place wana. Bino bato boza koloba o Félix Tshisekedi Azo résoudre le problème ba Congolais. Félix Tshisekedi a la bonne volonté. Nkwaniriza nategwe mukwano gwaffe atugoberera updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo omukulu Koneye Nanga nga awerekeddwako omukulu Bertrand Bisimwa balabiseeko nga bali mu kitundu kye banunula okuva mu majje g'eggwanga erya Democratic Republic of Congo aga FADC abakulu bano balabiseeko mu katale nga kano kali mu Ruchuru Center era kigambibwa nti bano balabiseeko nga batuuze mu kitundu kino babasanyukidde bano bagenze masono kubako bye bagula mu katale wabula banansi mu kitundu kino balabiseeko nga basanyukidde abakulu bano ate updates okuva mu kibuga Kinshasa abakulu mu kibiina ekya UDPS bagudde mu lukwe lwa President Felix Tshisekedi olw'okwata Presidenti ayari kwa mugwanga linerea DRC Joseph Kabila. Wakuru bano bavudeo ni bagamba antibagu demoro kwa mkuru Presidenti Felix Tshisekedi oroo kwa galo kunyigiriza abantu aba Kabila aba msupportinga okuba kwa atate niba baturugunya. Abamu kuba kulembeze mu kibiina ekya UDPS mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo batandise dda okwegatta ku kibiina eky'abajaasi ekya AFC nga kino kikulemberwa Koneye Nanga era nga bano balina enteekateeka ey'okujja ku gavumenti ya President Felix Tshisekedi. Abamu ku Begase ku kibiina kino ekya AFC kuliko Jean-Claude Wakansha era nga omukulu ono yagenze maaso n'okubanga akola okusalawo okubanga yeegatta ku kibiina ekya Alliance Freve Congo era nga ekibiina kino kiyina enteekateeka ez'okujjako Presidenti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Omukulu ono Jean-Claude Wakansha omukulu ono yali musajja w'amaanyi mu kibiina ekya UDPS era omukulu ono we yayogeranga ekintu ng'alagira nga kikolebwawo wabula omukulu ono we yeegase ku Alliance Freve Congo ey'omukulu Koneye Nanga yavuddeyo n'akubiriza abalala nabo genda maaso n'okubanga bigata ku kibiina kino. Omukulu ono yagenze maaso n'okubanga agamba nti kano ke kaseera katuufu okuyingira ekibinja kino ekya AFC olw'ensonga nti bano bebali katuufu era n'asaba abantu bonna okugenda maaso n'okubanga beegatta ku kibiina kino ekya
AFC. Umukuru negambye nti guno mwaka mulungi nyo mu gwanga lya Democratic Republic of Congo awamu ne kuba nansi we gwanga lino lya DRC ogenda masono kubanga benunula. Omukulu na yovudeo na gamati abakubiriza bonna banansi w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo okugenda maaso n'okubanga bamanya amazima. Abakulu bano bamanye ekigenda maaso era bonna beegatte ku Alliance Fleuve Congo olw'ensonga nti eno y'egy'okubanga ebanunula. Omukulu ono aze mu kiseera nga waliwo engambo ezintingana mu ggwanga lino erya DRC mu kibuga Kinshasa nga waliwo ebigambibwa mbu abali mu kibiina ekya PPRD abakulembeze mu kibiina kino bonna abamu beegatta ku Alliance Fleuve Congo wabula bano bavuddeyo ne babyegaana ne bagamba nti tebanaba kubanga beegatta ku kibiina kino ekya AFC ekikulembeddwamu Koneye Nanga era nga bano bayina ekigendererwa eky'okujjako gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.